kulika yenyo munafe mkumulo uko nchali ne mwami Emmanuel Lwasa Kawesi nzo si kaweza kawesi ewante wetu akomye nga business ya tata eweddemu oduse kakati business ya tata bwigwamu unazewa na ino mukolo lumu nga njagala kupangisa ndongo eyimba tuli mwaka kyolo olu tusembedde mu 2002 mu obesa twao ebiri ne bannamulira ebidongo sente zebi ezigenda kubireeta ewange naino omukolo gwali gwa kubatiza nengana nebanga boleta akadongo kuwagundi tekajja kunyuma boleta kuwagundi tekajja kunyuma era leta endongo etegerekeka nebansaba kakadi lwaso oli munene leta endongo nebansaba kakadi kamu nekitundu nengamba kubyuma fabagenda okusanyuka obusanyusi bigwe mwe nga musanyuse mugenze zisigale walonga emiliyoni yange mune kitundu egenze ninga na ibaba bi ababi pangisa boba bijja wayiri bali kuchi ntandikira awonzi obudde yange kibuzi kinnuma ngo mu kubantu abasinga okuseera ebyumye Masaka asiseera tusiira nawe kyakuluma wali asiseera naye mwanidde aha geda mas ntandika okulondoola ebikwatagana ku music era ntandika okulondoola ebikwatagana n'obutebe obupangisibwa n'ettene n'eweema ngenda okutunulamu nga ndaba bino byonna byonna bye nalindika ate gaali majaani ng'oliwe wali clean money kubanga wali natundanga bintu byange Yes. Nibino bisigalawo. Bwe nkukubira endongo ne tukesanga tuzina tusanyuka enkeera ekyuma kisigalanga bwe kyabadde. Kati ate wano sivaawo. Engeri gye mbuguma amangu ne mbugumira ekyo naye nga sinaba kubigendamu mukyala wange gwe nayina ebiseera ebyo yagenda bweru ng'ayina mukwano gwe gwatera okuyambako ng'atunda bikopo masuwaani makilasi abitundira ne Kampala abijjawa si abiyeretera naye abisuubula mu babijja e China. Okay. Kakati ne mugamba bizinesi eno bwe mba ngiyingiddemu nange binaafuna nendeeta nenkuwaako nange nenkola edduuka ano wentundira ne tudda mu bizinesi yembifuna ndi ate lwaki gwedda mu bintu byo lwaki bifuna naye gwe tojja kubijwererako biki biki naabanga abingobako ne muvaako nendaba omulala n'abinyingiza nammatiza nti bifuna Ebyatika. Kati nali maze ogula obutebe bwange bibiri. Obulira? Ebikumi bibiri. Bibiri byokka. Omukolo ogw'okubatiza oba ogukoze. Mbangu bazi. Nga nguze ne tenti yange. Etuuza bameka? Abantu kikumi. Obutebe olina bwa bibiri. Bisesa. Naye nga biri Kampala eno. Kati nga nina n'ebyuma bya disco. Ebyuma bya disco nno yali radio yange nene ya waka. Nenga nimerujja kuba byuma naye byongambi yina bitegese wali. Ozimba kintu kyo. Nzimba kintu kyange naye nga ndaba biswaza. Okujjako ngamba omuntu nti owaaye mpaayo abiri oba ekkumi ebireeta ewuwe n'akola omukolo. Naye nga tebinjaamu ku kiti kyendimu nga ndaba nene ngamba business eno jajikola kanjira njirondola. Kakati
nenchuko mulundi gumu nenva mu spare nengenda mu byatika ere duka lyange lyali ya experience complex nabalabalamu nga mu butuufu ogenda okusuubula ebyuma manya ebintu ebyo ebyatika okubijja China kyetaagisa emitwalo esatu n'ekitundu ya dola nenga sijina nenga mpezaawo ebiri saali wamaanyi emitwalo ebiri mingi Bukadde nsanvu n'okusoma nga ngiwezaawo ebiri nga nkoze ntya nayiya yiya nenewolawola totya mabanja gwe sitya mabanja ate lwaki oyanguirwa okufuna abakuwola bantu bandaba ne bamanya nja basasula kakati ssebo waliwo omwami ali China bamuyita kalisiti nafunira visa ninga kankole ebyange ng'omukyalo no simubuulidde yakugoba mu byatika kubanga alabika ekintu kifuna naye teta atandise okubanga tacyandabaagaliza omukyalo gwe twogerako yewuwo yewange yenyini okay. Kati ng'atajjukira obuuma buli n'akatenti n'obutebe gyebiri wabbali kozo omusajja ng'omusajja alina amakaage tasobola kunywerera ku bino n'abaawo nga muno mwajja ekyokulya nendaba nga tekisoboka muntu obutono bwe buti wekwanyakwanya n'ogenda visa bwe nagifuna nenkwata sente zange bu nengenda China bantawaanya nno eri ebintu bizibu kalisiti gwe natuukirako nga muntu mulamu naye nga talina experience mu ebyo byatika ate yeye yali walala kalisiti yali munnayuganda munnayuganda okay, naye nga ali China okay. Nenga naye ekiba kibe abakola business ero nabo bantu muntu ali gyebiri ne bagamba wano tusobola kusuubula nagukira gwanzu ne bange gwanzu tusobola kujjawo kyatika ebyawano bya buseere olina genda iwu eyiwu ogenda okubalirira nga wiiki eggwaako ng'onoonya byonaagula n'owa wiiki sibiri nga babikola babikolere n'oleka nga babitikka nodda bwe mbalirira sente ze nazzo ne ŋŋa kati ate ono gw'ogenze naye kati nga kalisiti buli lunaku oba omubalirira sente z'omuwa dola agaaga ag'okutambuza gwe mulimu gwe n'okuvuna olulimi ebitonotono kubanga egwanzo nasulayo olunaku lumu enkeera nga nina okgenda eyiwu naye eyiwu namugamba mukama wange ensonyiwa era okyali ne kalisiti era gwomupakidde naye nga tamanyi nnyo tewali wamulikaawo nemugamba nyamba sijja genda nawe mu nnyonyi linnya baasi ze ngende n'ennyonyi babi teyagaana kuba babe bakola bulisinga neyiwu nga sente nyingi ezennyonyi batusaba dola bitaano ogende eyiwu return ticket nebala dola lukumi nga sinatandika mulimu gundeese naye teyagaana naye kubanga zagwera mu dola kinaana kukaaga ku train si train bus bus yakozesa bus nemugamba nze essimu kweri ndi musajja atali musirusiru nti nja kubula nja kuteekako essimu nja kubulya wendi ennyonyi yali egenda ssaawa ng'emu ye n'akeera ku makya
nage nakero gende iwera yatuka sawa nga musanvu munana e basi ne yaliduka tuka sanga musanvu munane iyo kwa lugendo ryo gende ryo rinyonyola enyonyi atwagenda kiro sawa 2 eze kiro okay ninga yekalisti yabakide kumacha yagenze dawa musanga iyo agende natukiriya tumunana okay tuyanze nyo tuyanze kugumna fatara tugenda kumuna mukatono tudeye yiwu tulabengeri jia subulamu kumulundi ogo. Hati tukome umu Uganda tulabecha tiza tovao.